Nafe tuina right okwenye nyorako. Kupanga tuina mwuswa. Na magembe oliwa ngoru deyo nyeyo joli na bandi wano kulinze. Omuyimbi owerinnya Maddox Semanda Ssematimba y'omu ku aba 20 abayoleddwa poliisi y'enaakulabye mu kiro ekikeesezza olwaleero. Atanti bulijjo wetegereza nga nnyo abantu bwe mutabagana obulungi abawala nalwe baba bangi ne babalemesawo omukwano. Ategeezezza nti kituufu enjaga aginywa ng'emuyamba mu kuyimba era nti poliisi teyina buyinza bumukwata na bumugana kukola kyayagala. I care a lot. That is why I have to exercise my right to be who I am. I cannot work under anyone's umbrella. I'm who I am. Which defense do you have when you are drinking? Past midnight toward this? What do you mean past midnight? I can start drinking at 4 up to any time I want. There's no limitation. Maddox amanyikiddwa nnyo ng'omuyimbi w'ennyimba za reggae omuli olwa Nakatudde na magembe oliwa n'endala nnyingi eza mutunda. Yansogera mwana atukula olyo mwana nyirira bwe mulaba ne mwegomba ansikiriza ansanyusa. Banjinyaba mwegomba abatamanyi nti olyo mwana mwagala gomba kubanga tenzi kati kwengoba kazara magezi kona wama wama mujuze wakazi. So is that to drinking throughout all night? I can drink anytime I want, how much I want, as long as there's no law that prohibits me to do that. Don't you think at some times you are putting your life at stake? But look, at everyone, I'm a grown-up man. Mu mwaka 2010 yasindikibwa e Luzira olw'okulemererwa okusasula ebbanja lya bukadde 14. Kagala nnyo munange njagala tubere babiri. Maddox ne banne bajjiddwa mu bitundu by'enaakulabye omuli Kiwuunya, Kisindigiri, Nabulagala n'ebirala nga bateeberezebwa okuba nga beenyigira mu bumenyi bw'amateeka n'okunywa enjaga mu kitundu. Ibawera kimu abazadde bange ndibakolera kinsasula ebirungi bye mwankolera nze ebbujje lyammwe. Njagala mbasanyuse omanyi bwe ndowooza ku bye mwefiiriza nga mukolerera nze musaayi gwammwe ne mubonabona nze mbere mulamu. Akulira poliisi y'enaakulabye Musa Tamuzadde ategeezezza nti ebikwekweto bino byakugendera ddala maaso naddala nga tusemberera ennaku enkulu. Niye abantu tebakyalina bakola basula banywa kuge mpaka ne wakumakya. So buno budde kati banabagere mu kkooti banabuzi. Ssettimba Joseph yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV. Mwana wa mwe.